Omulambo okuvudde ku obuzigu wa Christopher Kirigwa Jiu yatumidde emmotoka nga ali ku bodaboda. Yabadde mu Jerugazi nfe kinyirwamu ekyakazibwako. Kibaasi n'afiirawo. Poliisi yagye omulambo ekiro n'egutwala mu ggwanika. Kawulo gye gwasuse. Kyesalidde omulambo gwe gujibwa mu ggwanika gutwalibwa ettega. Omugenzi gy'abadde alina okuziikwa okuweewali ab'enganda ze. Bonna nga zino ziri mmayiro abiri zokka okuva ekikati. Abatuuze ku kyalo kikati omugenzi gy'abadde abeera. Obalina omukyalo we baagattula empita emyaka etaano egiyise. Bakiwakanyiza nga bagamba nti tebayinza kukkiriza munnaabwe kumubayisako nti omuntu ala nga tebamulabyeko. Okuva leero bamuleese ate kosula akooko wano eno nekuba mutwalewa eri ewuwe ekyokira bana bulabye. Awala abadde bagamba nti n'okumutwala tebakyagala wabula baagala omulambo gusitewa n'ogutwalibwa enkeera kuba omugenzi si musiraamu wadde nga booluganda lwe abasinga basiraamu. Bali basiraamu n'ekyakuyiga keeri abavubuka naddala abavubuka obutakola ki obutafumbirwafumbirwa mbaki olw'okwagala ebingi beekole bafune akafu kubanga senga gye yalina amaka ge yali bayitasobola kukola ki kuleeta mutawaanangaogo. Bazibi oluguudo era emmotoka ebaddemu omulambo etuuse ne poliisi ne bagiremesa okuyitawo ne bakkanya bulungi omulambo ngutuusibweko wako era poliisi nekkiriza ne bawa eddakiika ssatu zokka omulambo gutwalibwe. Embeera etabuse ng'omulambo gweyingiziddwa mu nnyumba abatuuze ne batandika okugala enzigi nti gufuluma ekitabudde poliisi ebadde bawagira abooluganda abafudde ettega. Wabadde okwenyola munda mu nnyumba era bangi balabiddwa nga baagala okukuba abapoliisi nabo ne babatabukira. Lamwandu Lebeka Nankabe yakedde gye nfudde waabwe nga tebabadde na buzibu bwonna. Tuli bampeta twagattibwa. Obuzibu buli ludda wa kisaawa zino. Obuzibu abantu be baagala bamutwale eri ewaabwe ate abatuuse bo bagamba nti akola ekyasule wano kubanga gano ge galadde amaka ge. Abatuuze mu kwongera omuli omulutalo omulambo baguje mu kesi ne bagusa mu ddiiro kesi ne bagifulumya ne bawaga. Olwa poliisi abanyinyi ebaddewo n'okubategeeza nga batalina mutawaana okujja akabulugalo lw'omugenzi nti be batya nga bayinza okujenebulania ku kyalo kyabe nga baagala omulambo ate nga poliisi yaguleese wano. Neebaza poliisi y'e Rugazi afande Kawuka n'abakibaasi abasobodde okugoberera obulombolombo bwa Buganda ne bakkiriza omugenzi asigale wano ng'amateeka ga Buganda bwe gakola ki. Mukasa Kivumbi yakusakidde Gulino ku Abukedde TV.